Lekera okuvuma mpuuga. Ikimanyi mukolera musensi. Ikaze mugaga. Lekera okuvuma mpuuga. Ulira. Lekera okuvuma mpuuga. Mpuuga mubi. Lekera okuvuma. Mpuuga mubi nga ogamba. Ono kato. Mumusumbuira bwere ono siye waiswa. Ono kato wawa. Ono kato amanya ge kato. Ono muzina totulimba keko. Lekera okuvuma mpuuga. Lekera muzina keko. Lekera okuvuma ono kato. Alex Waison Fumbiro owulira bino ng'alimbuzibwa obutagambika. Museveni amwekiisa amunoonya bubi nnyo okumumiza omusu. Ate abadde ali awo ku balabe be beeyongedde. Mathias Mpuuga Nsamba naye yeegasse ku balabe ba Waiswa mu Fumbiro. Era singa Waiswa abako ekimutuukako ab'okunenya Mwami Mpuuga kwali. Amusindikidde ekibinja ky'abasajja n'abakazi nga banekanekanye mu makanzu ne magomesi. Ne bamukolako obulabe era ne bamutiisatiisa okumukola ekikyamu singa taave ku mpuuga. Bagamba nti okuvuma mpuuga si kyekyandibadde ekibalumbisa naye ayitiridde. Buli TV ne radio gy'agenda alaga obubi bwa mpuuga. Beebuuza nti ye yamanyi nnyo obubi bwa Mpuuga Nsamba. Weebuuze Mpuuga bw'abanga ddala byakola biri mu mateeka nga n'ensimbi zayogera nti yazirya mu mateeka, singa bibanga kye yakola nga kirungi ku sayidi ye, lwaki atandika okuwendula abantu nga bano batiisetiise abantu? Lwaki awendulira Waiswa mufumbira abantu bamukoleko obulabe? Musajja watu wowulirira bino ng'obulamu bwe buli mu matigga era yeetaaga essaala ez'amaanyi kubanga gy'atambulira tamanyi ani alimutuusaako kikyamu, tamanyi aliwa amwagaliza kirungi. Naye nga Mathias Mpuuga Nsamba kati awo watuuse, omuzannyo agukyusizza, atandise okulaga nti wa bulabe nnyo n'okusinga we tubadde tumulowooleza. Tubuulira. Lekera okuvuma mpuuga. Ikimanyi mukolera musensi. Ikaze mugaga. Lekera okuvuma mpuuga. Ulira. Lekera okuvuma mpuuga. Mpuuga mubi. Lekera okuvuma. Mpuuga mubi nga ogamba. Ono kato. Mumusumbuira bwere ono siye waiswa. Ono kato wawa. Ono kato amanya ge kato. Ono muzina totulimba keko. Lekera okuvuma mpuuga. Lekera muzina keko. Lekera okuvuma ono kato. Katoba yani katwaba kwa. Lekera abo. Mpuuga bayakola bibi oba bingi sirika. Lekera okuvuma mpuuga. Lekera.